tubalamusizaako mwenna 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 abatulaba tubalamusizaako mwenna abatulaba yenze Sarkozy Farouk era nga ndi wano ne muganda wange bamuyita Kanso Hamza oba muyita lawyer Hamza manya amateeka tugenda kugulawo akanyomero kano omanye ku mateeka omanye amateeka weebereremu nga ggwe ng'ensonga tukwata ensonga ez'enjawulo tugamba nti leero tuze ne defamation nga tutakula defamation defamation yaani nti emisango gwo corruption aha nti corruption tibwe kiti ti public nuisance bansibye gwa public nuisance ti public nuisance bakwata batya nti omusango gwe guti kakati leero tuli ku kesi ya Zari waliwo ne muganda waffe nkuba kyeyo naye alina kesi naye tugenda giyisaamu wano alina abaana abaana bagenda kufumbirwa naye nga tannagenda Bulaaya yasooka balekera anko kati anko we yabalekera n'agenda n'atereeza empapula maama maama n'akomawo n'abakima ng'abaana abo bakuze kakati abaana n'abatwala kati mu kubatwala abaana batuuse okufumbirwa kojja agamba bayina kufumbirwa wano mu nnyumba yange teri genda eri kati maama baamusindikidde ekipapula kya kkooti abaana abo abeesonyiwe ekipapula kya kkooti bagenda mwagala mu kkooti era maama ava UK nga agenda kuba wano bamusimbe mu kkooti lwaki ayagala okuleetaleeta mbeera Kanso Hamza wangisebo nsanze okulaba asalamualeykum ogamba otya yahi alhamdulillah wambulako ku ifirizi ifirizi tujja kujja abantu tibannyonnyole ifirizi kubanga tekivaawo emisolo gyo tegivaawo ate sisitimu eyo gye baleeta teyajja nti ya lunaku lumu sisitimu ekyaliwo so tujja kujja abantu bannyonnyole sawaweyanjulegwani abantu bategeere kye tugendako kati amanya gange nze Sekamate Hamza ndi munnamateeka njagala omuntu ali yatulaba mutegeeza nti amateeka mu mateeka tekikkirizibwa kwogera ku musango guli mu kkooti era ekyo njagala omuntu akitegeere nti mu mateeka si balooya bokka wabula naawe omuntu wa bulijjo tokkirizibwa omusango kasa gutuuka mu kkooti tokkirizibwa gudibetingako okola bwoti ne bwoti ekyo ekyabakola amateeka kubanga buli tteeka lye bakola kubeerako ensonga lwaki etteeka eryo likolaki likolebwa naye omulamuzi aba agenda osala omusango ogwo muntu nga ggwe so kati tuba tumulekera benefit y'okukozesa kikyafunye mu mbulimu kunoonyereza kwe naaba nga awa ensalawo ye okusinziira ku kyalowooza n'amateeka kye gagamba buli abantu ba bulijjo emudde eno bonna bonna bagenda okugwogerako baba bagwogeddeko ne mutandika okugwogera ku musango muyinza okubayasinga omulamuzi eyandisaze ekituufu oba eyandikoze obwenkanya n'asala omusango ng'ali ku pressure ya bantambi tebakkirizibwa discussing emisango giyingidde kkooti so bonna bonna sagala gamba bantambi naye mwenna mwenna aba analyst balooya abagezaako gyogerako tekikkirizibwa era mubeere nga muleka omusango gutambule omulamuzi awe ensalawo ye okusinziira ku bujulizi bwafunye n'amateeka kye gagamba oguli ku polisi gwokukkirizibwa oguli ku polisi guba tegunnayingira kkooti omuntu aba akoze infact omuntu ng'agenze ku polisi akola complaint kaakola complaint n'atwalayo obujulizi bwe ku polisi tibanaye oli yanzibye obujulizi bubuno bwendeese yanzibye ne polisi si yegamba omusango gugende mu kkooti era ne poliisi ekwata ebipapula bye baleese n'omusango gweyingizaamu neegutwalira state attorney ow'ekitiibwa we bamuwa ebyo naye n'asomamu n'alaba either oba guno omusango guli fiti oyingira kkooti oba waliwo obujulizi obukyetaagisa we buba nga buleeteddwa gugenda tuukana n'omutindo ogugenda mu kkooti oba gugendere ddala gugobebwe kati tutandike na kesi ya Zari oba tusookene yankuba kyeyo akati kyenjagala okwogerako sigenda sasagala nakireeta nti tugenda kwogera ku Zari nedda wabula njagala tusomese abantu
amateeka kye gagamba mu scenario ngeno. Kuba otunulira eyomukyala ngazali n'omugenzi Ivan, mulimu ebintu bingi nnyo amateeka gye byogerako ate nga gwe omuntu wa bulijjo bibuusa amaaso ng'ebintu bikulu nnyo. Kati nze nandisabye ebintu ebyo bye tuba tutunuulirako tusomese abantu abali eyo, ebintu ebyo babikola batya okwewala ebizibu nga bino ebiyinza otuukawo. Kubanga si zali yekka alina ebizibu nga bino, abantu bangi bannayuganda bangi balina ebizibu nga bino, naye nga senga baali bawabuddwa oba basomeseddwa bandibadde babyewala. Kaakati badirekita bano, kubanga tuwulira nnyo abantu bagamba nze ndi direkita era n'omuntu wa bulijjo amanyi omuntu waba direkita, waba CEO, waba managing direkita, aba bannannyini kampuni. No, si be baba bannannyini kampuni, abo baba bakozi ba kampuni era basasulwa. Kuba Zali naye agamba nti bano bagamba tubadde ba direkita mu kampani eno eyasemwanga. Kati bakozi abo baba bakozi ba kampuni si bannannyini. Si bannannyini, ekyo kijjeeko n'akabuuza. Abo bakozi ba kampuni ye Zali agamba nze ndi co-founder. Ate era lwakubanga n'ekirala, mulimu ebigambo bye tukozesa nga tubikozesa naye nga ekiri munda tuyinza obutakikola ki butakimanya. Ogamba nze ndi co-founder. Co-founder ko kitegeeza nti wagitandika n'omuntu omulala. Yes. Ekyo tukize ebbali. Founder kitegeeza gwe omu ku baagitandika. Co-founder kitegeeza gwe omu ku baagitandika, tewagitandika wekka. Nga we nkugambye mu mateeka ga kampuni, oyinza okuba ng'oli ku omu ku baagitandika nga naye toli nannyini. Era mbigambo senga vayo n'agamba nze ndi shareholder, kyekigambo ekituufu oyo aba nannyini mu kampuni, aba alina obwannannyini. Kasita agamba ndi shareholder mu kampuni eno, aba alina obwannannyini. Nze nyinzo nga we nkugambye ffe mu mateeka tumuyita promoter atandika kampuni. Nyinza okuba founder wa kampuni nenzija ne tugitandika, nembeera promoter, nenziruse eno documents, nentwayira ono signinga, nenteekamu ne ssente zange. Ninti kama ni sente nga tuli gestalinga zine misoro ya government n'egisasula nga ntadde mwezange. Naye we mba sigenze wali eri ku register ya aba memba bannannyini ba shareholder, mba siri nannyini. Tudiringa na Ali Ssenyomo we South Africa, omusango guno gudiringibwawa kuba omuntu ono alina e South Africa inayo okugulu ne Uganda inayo ki okugulu. Amateeka mu mbeera eno googera gatya, gagamba gatya? Omusango guno gulina kutambulira wa mu nsi ki entuufu? Kaakati ekintu ekyo era kyalambikibwa amateeka, naye kyoyogedde statement gy'okoze wano eno oyinza osanga ng'erimu amateeka gagikwata mu ngeri nnyingi. Ekisooka, wembanga nze bampise Ivan Ssemwanga Uganda eri nga bampise Ali Ssenyomo, waliwo empapula ezo wengambye ebirayiro bye tukola, waliwo kye bayita DDPO, waliwo statutory declaration. Ebyo ebipapula bibiri ate nabyo bikola omulimu gwa njawulo. Omuntu wa bulijjo SDL gye mpise statutory declaration, omuntu wa bulijjo bo abantu abasinga bagiyita affidavit. Abantu abasinga naye nga okugiyita obutuufu eba statutory declaration, nti esiteetinga oba erambika ensobi z'okoze. Bannaaye amannya gange nze Ssekamate Hamza, kati nkugereza ngeri gye tukisteetinga, amannya gange nze Ssekamate Hamza, ndiwa erinnya Ssekamate ndiwandiika WS bweti ne bwenti. Erinnya lino maama bazikadde bange be baalimpa nga nzaaliddwa mu mwaka bwe guti. Erinnya lino ndikozesezza kuva nga ntandika okusoma, era empapula zange ez'obuyigirize ziriko bweriti. Erinnya naye we nali ŋŋenda mu banka okujjuza empapula ngeza bugeza. We nali ŋŋenda mu banka okujjuza empapula za banka, nakolamu ensobi ne nkola singo S mu kifo kya WS. Bannaaye yenze omuntu omu, eyo statutory declaration gye tukola, yenze omuntu omu, era empapula zonna ze musanga nga ziriko WS
ne musanga nga eriko singo S nga zitegeeza nga zirifaringa kunze mutegere nti yenzo omuntu omu era mukiyise nti liba linnya lyange. Genda mu maaso nja kunkozesa erinnya lya Sekamate Hamza with double S. Ekyo mu mateeka ne bakikona mu stampu n'okirigisitalinga ne USB. Otyo kati ekyo kitegeeza oba oterezezza era olupapula olwo w'ogenda neweba South Africa n'ogenga ogenda South Africa olubalaga bannaye waneno ninamu discrepancy mu manya naye nakitereeza. Ne wogenda mu Unebu, ne wogenda mu banka, ne wogenda mu Nira. Kati tuli mu situation. Situation ya Ivan. Nti yetachaliwo. Yes. Kati bana abaliwo abalina obuyinza. Omanyi okwogera ne waneno ngawo badogamba okwogera kirala n'okubanga amateeka gaku obuyinza kirala. Abalina obuyinza ku estate. Akagamba njagoloka degede ku estate ya Ivan. Basobolo stating ekintu ekyo ba beneficiaries ku bintu ku estate ya Ivan nawo basobolo okukola ki okikola okitereza ne batereza nti is one at the same time ngate yafa ngate yafa basobolo okikola amateeka tegalina kyegaali galeseeyo galeeta amateeka ga providing a remedy buli mbeera waliwo solution mu mateeka buli mbeera waliwo solution waliwo okulungamya kwe gakola so ne waba afudde ne omuntu ne waba afudde wabeerawo okulungamya kwe amateeka gakola yeah. Okimanyi nti omuntu wafanga omubanja osobola osasulwa how ku estate ye baino okujjako omugabo gw'ababanja ne babasasula era omuntu ng'afa ne mukiramo ayinoteekamu abamubanja n'ensasula gye bajjobatyabateekamu wabate yabateekamu ne bavaayo bafuna engeri nga balina obujulizi bafuna engeri gye babasasula ba executors oba ba administrators kikkirizibwa omufu omutwala mu kkooti nga wali omubanja omufu waafa kyenkugambye ekisigalawo eba estate kangeze nti Sekamate afudde Sekamate wafa kastafa bwat estate of the late Sekamate Hamza ujitwala mu koti era wojja n'owabira Sekamate Hamza bakubirayo owabira ki estate of the late Sekamate Hamza kati mmateka waliwo kye tuyita PO kale ebintu ebyo bye tujja abantu bategeere ebintu kati wenzijangwa nga mfudde oli n'avaayo Frank Adami n'avaayo n'agamba kangende mpabire Sekamate Hamza kale Sekamate yafa bajja oli kuloya wo wa Sekamate ajja kujja gambe negwo wabira nga taliyo ekituufu so wabira estate ya mkwano ya mukulu ntambi wabira estate eyo jo wabira kati sagala nnyo tuve kumulamwa etuyiseyo buyisi mweno situation ali senyomo Ivan Ssemwanga Kampala. Aba family okukleiminga ebintu bya Ali Ssenyomo ono omwana waabwe nga gwe bayita Ivan bayina sooka kukola ki kuba olingandaga nti oli muntu mulala South Africa none Uganda mulala. Anti olaba aba family nga bwe nkugambye olaba nga tonnagenda kati kanzize nga tonnagenda na kugenda kudduka mu kkooti kufuna buyinza sooka mu kyonna kyonna osooke okole okunoonyereza oestablishinge nti omuntu ayina ebintu by'ayina biriri ddawa gyebirinkugamba bugambi sigambye nze nagambye sijja kwogera ku musango ogwo guliyo gwe kubanga gyeguli kuba sibimanyi nnyo ebyemisango egyo kuba geno picture nti sooka onoonyereze omuntu oyo gw'oyogerako ayina ebintu ebintu ebiba South Africa nti gyebiri biri mu manya ki tiga ga Ali Ssenyomo ate wane Uganda muina Ivan Lutaya kati nga mmwe abaagala okubeera ba administrator babanga tewaliwo kiraamo nga mmwe abaagala okubeera ba administrator musooke mu taking steps
ezitandika nazo entuufu entuufu eziriwa musoke mutereze ekyamannya mulage nti oyo ye muntu omu tiyomu then mweyongereyo mugende South Africa era n'ekyamannya kuba buli nsi ebeerako n'amateeka South Africa South Africa ne Uganda ojja kwesanganga tutambulira mu mbeera y'emu mu bintu by'amateeka ne weesanga nga waliwo wetukyukamu katono ogende South Africa katika angeze ebintu bingi ebiri South Africa ate letters tozifunira wano gendo zifunire South Africa ezikileiming ebintu ebyo byonna amateeka process jitandikire South Africa kubanga ne woba muli mateeka ne ba lawyer ate ebintu ebintu tewetaaga gwe muntu wa bulijjo kubeera nga akola ki obyetandikira kyetaaga n'ofuna lawyer omufuna lawyer wa ku interviewinga n'afuna facts ye agenda manya gy'atandikira wawa atandikira kuba lawyer aba alina knowledge ku bintu ebyo w'omugamba nti ebintu ebisinga biri South Africa ate watandikira waneeno aba yekuba mujje kagende South Africa atandikire eyo agobe ku mpapula zonna ng'azigobera South Africa wamalo zigobako wamalo zigobako ne bidda mu mateeka nti kati ono ye administrator wa bintu bya mukulu ali yono administrator empapula ezo era amateeka gamukkiriza ag'e Uganda okuzireeta n'ataddamu bigobako ng'atandikidde ku zero aleeta buleezi empapula kuva South Africa nabireeta Uganda n'aleeta empapula ze South Africa n'agamba bannaye yenze administrator w'ebintu bya Ivan Ssemwanga e South Africa yayinayo ebintu ne Uganda yayinayo ebintu twabiteeka mu mpapula nga tugoba ziizino amateeka ne gagamba genda wano na wano na wano olijestaringeze empapula n'ebya Uganda nabyo berenga bikuli mu ttaano naye era neteeka ne liteekawo akankise kawairo eteeka ne ligamba kale oyinza okuba tonnafuna buyinza bukola bugoba ku bintu bino nga tonnafuna kooti tennakuwa buyinza ninoolaba ebintu nga babukola ki babitunda etteeka likukkiriza okuprotectinga ebintu ebyo how gwe nga beneficiary osobola okuwaaba omusango n'oguteekayo nga gwe beneficiary nga naye tonnafuna buyinza etteeka likukkiriza ne ligamba sooka odduke weekubira enduulu kubanga process eyinza okuba ekyali mpanvuwanvuko ng'ate ebintu bali mu bitunda nga babimalawo bagamba sooka odduke mu kkooti weekubira obuyinza oba wadde tonadduka mu kkooti kuteekayo musango ogwo odduka ne ku poliisi n'oteekamu criminal waliwo omusango mu gw'osobola ogwaba ku poliisi ogwa intermeddling with the estate of the deceased intermeddling osobola n'okudduka ne ku gundi kwegamba emisango mingi amateeka nga wenkugambye tewali kyegaaleka nga tegalambuludde tiwaba ayinawo sero gy'ayagala okutunda duka amateeka tewali kyegalese nga tegakoze eki tegalambuludde nti wabangawo kino eno wadde tonnafuna buyinza nga gwe beneficiary duka okole kino ate era n'amateeka negasobola n'okukkiriza nti wadde tonnafuna si negasobola negakukkiriza nti wadde tonnafuna buyinza dukako mu wadde tonnafuna buyinza okukkirizibwa okutunda ago gonna mateeka gakukkiriza kubanga era twafuna judgment recently ngekkiriza beneficiary okutunda ku bintu nga beneficiary okutunda ku bintu nga tannafuna buyinza buyinza ki obwo obwa kkooti obugamba nti gwavunaanyizibwa ku estate singa mbitunda ate kkooti n'etampa buyinza singa obitunda n'etakuwa buyinza anti kkooti yetunuulira mu mbeera nyingi kkooti yetunuulira mu mbeera nyingi oyinza okuba otunda nga beneficiary naye ngaekikutunza kuweerera mwana wa mugenzi omwana ali mu P7 baagenda tuula bibuuzo temuyina ssente akataka weekali naye temunafuna buyinza baaya waali gamba kantundeko wano tusooke tuweerere omwana nga wetulinda ki nga tewetulinda kikkirizibwa mateeka gakkiriza beneficiary naye okukola ki
okutunda ejo mbadde nkuwa chakula bilake ekyo mwana eyo example jembadde nkuwa nti tochirabika okitegeera na arwadde agenda mudwaliro tewali sente tundako nga wekiri nga wekiri kooti ekukkiriza mu mbeere eyo kubanga amateeka gakukkiriza kola ki tundako nga nebiri webigenda ki mu maaso kakati mulimu n'ekintu ekirala mu keesi eno y'abantu nti omukyala teyali mufumbo ewono omugenzi naye omukyala atagamba ye yali business partner amateeka gayingirawo gatya era gatutambuza gatya mu nnyingo eyo waba yali business partner yo omukyala agamba nali partner era amateeka era abafamily bo bagamba teyali mufumbo era yadduka mufumbo n'agende wa Diamond n'alekawo muganda waffe kakati etteeka liyawula lutya ensalo ezo nga wenagambye business partner tuba tuzzeeyo mu bya company lo kakati omuntu nga business partner waba mukyala wo eyo business eba ndala n'ebya bukyala bibaki birala omuntu oyo abanga yali business partner sheya ye nga wenagambye aba ino gifuna agamba eya business partner yali wana katika nkuwe ekyokulabirako zali wabanga alina 50 shares ze atano ne semwanga nga yeye ina atano semwanga waba yafa zali nga akyali mulamu nga baagala kwawula mu business eyo atano soko gawe zali bwekiba atano gawe zali tuli ku company lo atano gazali gawe zali ago mateka zali tuzo gano tumkwata atano atano gegamuwe mshala Shakibu Dawan atano gegamuwe sheyazi za atano gamuwe wasigadde atano agatano manje gagenda bagateka ku estate yo mugenzi kati estate yo mugenzi wo gateka yo ne tugala batenga banyebetya bani ba beneficiary bani ba beneficiary abaga atano bebaliwa nti waliwo abaana otyo waliwo omukyala wabanga wali kati kankuwa ekyokulabirako nti zari nkuwa ekyokulabirako nti wadde senga yali mufumbo nga mufumbo mu mateeka ewa alisenyomo ewa negana atano yali asikako ago omugenzi kuba aba beneficiary naye ng'omukazi ng'omukyala ow'omugenzi otyo simanyi oba tufune nkufuna bulungi kansi onkufuna oleseemu ekya business partner nti baali bakola business bonna ate nga business eyo balina kampuni ono ayinamu atano nono ayinamu atano yes nga business gye baali bakola bonna sooka atano gogaggyeko ogamuwe eyo business egaddwawo gana atano gawe estate y'omugenzi otyo kati aga atano waabanga yali mukyala mufumbo akomawo nago n'agafunako kuba aba beneficiary era sheya ye wetugamba nti afunye sheya ye agenzewo na 10 agajjewo n'agateeka ku atano n'afuna 6 tugende mpola omukulu ono katugeze eyafudde teyaleka kiraamo beneficiary bebaliwa ng'ekiraamo tewali etteeka lyawula litya kati ba beneficiary tewali ddaame ba beneficiary ab'omuntu abaafudde ababa bafuna ku estate abali direct waliyo omukyala w'omugenzi owempeta omukyala owempeta gwe tuyita owempeta naye gwe nandiyise omukyala omufumbo kubanga ojjasanga nga we tuba tukola culture marriage customary marriage tewali mpeta omukyala omufumbo mu mateeka akkirizibwa okukola ki aba beneficiary abaana b'omugenzi ba beneficiary direct abaana b'omugenzi ojja sanga nga n'abazadde be nabo baganda be ba beneficiary nga tewali ddaame ng'omusajja yabireka bulesi waliwo n'embeera ezimu z'osanga ng'omuntu tayina kati ng'omuntu talese ddaame katalese ddaame naye ng'abadde alabirira omwana amulabiridde kuva buto
waliwo abantu abakwata ne ba adopting abaana. Yes. Abo baba bafuse baana babwe. Bafuna. Oba waliwo eddaame oba tewali. Oba tewali ddaame. Inze Sekamate ne nkwata ne nsanga omwana ku street. Ne ngenda mu kkooti ne nfuna empapula z'oyo omwana ne nkola adoption. Yes. Ne nfuna empapula zonna ezeetagisa naaba nga afuse mwana. Mwe mugamba Sekamate yasanga omwana ali ku street. Oyo omwana tumumanyi wa street, si mwana wa Sekamate. Si musaayi gwe. Naye ng'empapula nazifuna. Era amateeka aba mwana wange alina okufuna. Oyo naye abasinga babagobera mu kona lya DNA. Tumutwale ku musaayi. Si wuwe. Bichi. Wenkugambidde mu nsonga nga zino kiba kirungi nnyo omuntu n'anoonya looya n'amukolaki n'amulungamya kuba ye aba amanyi ani beneficiary anatali mulimu n'abantu. Kati waliwo ate kankuweyo n'ekyokulabirako. Ekyo tubadde twogera ku kitali kye nga omuntu tewali kiraamu. Womanyi wayinza okubaawo ekiraamo oli ebintu bye n'atabiwa ku gw'osuubira ayinza kuba beneficiary n'abiwa. Nabiwo omuntu nga tamumanyi namumanya tamuyinaako luganda. Waliyo abantu abakwata ebintu byabwe. N'agamba wendiba nfudde mu kiraamo. Wendiba nfudde ebintu mubiwe. Mubiwe church. Kati yo church yeba beneficiary. Bw'aba takitadde mu buwandiike kikola. Bw'aba takitadde mu buwandiike. Kukyamuka. Kaakati waliwo awo bujulizi. Waliwo kye bayita ekiraamo kirina okuba mu buwandiike. Ebimu ku by'olina okutunuulira mu kiraamo, obukwakulizo bw'ekiraamo, ennaku z'omwezi zinobaako. Ekiraamo we kiba kitandika, era ekiraamo ng'omuntu nga siroya yakikoze oba ng'omuntu tali mumanyi mu nsonga eyo, nsobola okitunya ne ngamba kino tekyakolebwa mumanyi. Ate abantu ba bulijjo z'ensobi ze bakola nti bagenda ne beekolera ebiraamo ne bitawaanya abantu abasigalawo, tebabikola ng'amateeka bwe gagamba. Ekiraamo kirina otandika nga kigamba nsazizzaamu ebiraamo ebyasooka. Weba tokitaddeemu wewavaayo ebiraamo bisatu. Nga buli omu agamba kyekino kiraamo kyeyampa, kyekino kyeyampa. Ne wekiba kipya nga nkola kikole. Ne wekati awo wetutuuka awo woba okola ekiraamo nga kipya. Lwaki oteekawo nti nsazizzaamu ebyasooka? Wajjawo fojare omuntu ya fojinga ebyo byonna ogezaako bikolaki byewala. Bw'oba okikola ennaku z'omwezi zirina okubeerako balina okijulira, balina okubeerawo ba witness ne basayiningako abasukka mu babiri titwaliwo. Abo abajulira tebalina kubanga bafuna. Sisobola kubanga nkuwa Faruk ne nkuwa ojulira ekiraamo. Ng'ate nange wampa. Ng'ate naawe nkuwadde. Kiba kifo ekyo. Okujjako nga nange nejjamu. Omusika tabeera witinensi ku kiraamo. Ate ekyo omusika kirala. Omusika asikira musaayi tasikira bintu. Bamannamateeka ab'enjawulo ate ddala abakyala ebitongole by'abakyala bizze bikirwanisa tibannaaye omusika, kubanga ffe kye tulina kwa gundi zaffe culture zaffe nti omusika waasika abantu bye babadde bamanyi, omusika waasika y'aba alina obuvunaanyizibwa ku bintu. No, aba asikidde ki? Musaayi. Wakifundika oyo. So kyembaddengezaako okugamba nti n'omu beneficiary yenna takkirizibwa kusayininga nga witness. Ekiraamo ekyo kirina okuneeminga abanaakiteeka mu nkola ba executors. Biina okubeeramu. Ekitegeera nti mwana ntambi yagaba. Yagaba, mwana ntambi yanaagaba ebintu byange, mwana ntambi yajoba omukuza ebintu ebyo weebityo. Biino baamu. Ekiraamo ekyo kirina okubaako ne signature yakikoze. Akikoze ayina sayininga, baba tamanyi sayininga, ateekako ekyenkumu. Ekya vidiyo kifa. Ekiraamo kya vidiyo si kiraamo. Wetudda wano ne twekwata ku vidiyo. Mukazi wange ebintu byange abitwale. Abo ge mateeka. Wetudda wano ne twekwata ku vidiyo. Chamusi. Tekisi kiraamo. Iye.
abantu ba video kankateke ku YouTube kabereyo zinkatereke gwe kankubulire gwo jja kukateka yonga na yamateka gagamba kirala naye with the involvement in technology nenchuka chuke oba developments ezize zijja bajja kubanga bakola muchi enchuka chuka obe enongo oserezeyo maso kaje kirala kanso ekirala ngayo biri ku paper byogera mu video pepe ino kubera o ngamba ekira ebiramo byonna bisazizzamu mbyogera mu video ebiramo byonna bisazizzamu inze sakozi Faruku estate yange eriye enakauka jiwadde bwana ntambi kati ngayo biri ku paper mbyogera ekikirizibwa this is signature yetaliko olaba mateka gano gwataga manyi obacho vola batugenda mu koti bana mateka neba buli omu navunula amateeka bulala nze nga ndifunye bulala nawe olifunye bulala fenna ne tuvunula etteeka ku kigambo kimu eky'oluzungu ekigambo ekiba kigambye a will must be in writing eteeka weliba ligambye a will must be in writing yes woteeka ku vidiyo eba writing kati awo okitegedde waleta AI. A will must be aha kozesa AI uba wakozesa AI ekigere nosomeza omugenzi n'omugenzi wola ayogera AI ngabe tero okulaba waneno ayogedde ne bakuba aseno ne bagamba ha omugenzi kyuli yakyogerako kandi AI zisobola okujja eddame lya video lino olikubamu obutuli tulikubamu kubanga bagambi ate must be in writing ezo AI Era amateeka ne gagenda maaso ne gagamba nti waliwo abantu baabakkirizibwa okukola ekiramu nga tekiri mu buwandiike gyebali okugeza nga bannamagye ali ku battlefield nga bannamagye ali ku battlefield ayagala alabangulu nga alaba Faruku ayinza osimatuka naye teyakola dame nagamba Faruku nziki wudde waka ebintu byange njagala bigabibwe ebiti oyakkirizibwa obujulizi tubujjawo nti yayogera anti kati awo kibeerawo naye kati gamateeka gajja ne galaba embeera abantu abo mwe batambulira ove waka bulungi nnyo ogenze Somalia oba ogenze ku mazzi nga tomanyi omanyi ogenda kudda ninootuukayo nga lwolutalo nenkuba esimu era kyengezezaako okugamba mbadde nnina gyenkunyonyane ngamba gana amateeka ge tugoberera gaaliwo emyaka mingi emabega ate gaava mu bazungu bali amateeka baagakolanga okusinziira ku mbeera gye bawangaliramu ebiseera ebyo waalingawo entalo nnyingi entalo za French Revolution zino Napoleon yatwalanga abajaasi beeri okitegeera tugenze abasajja atutte bagenze mu Baliini bakulwana bagenze Russia kulwana naye nga yavudde waka asuubira agenda kudda omusajja tagenda kudda naye nga munne yajja kola ki kuleeta obubaka kati baateekanga we options zonna we kati kanso kesi yemu omukyala asobola okubeera nafuna omusajja omulala naye eno n'atava mu bufumbo okitegera ngeno mu bufumbo akyaliyo naye nafuna ntambi nagenda mu bwantambi ne batakola divorce eno naye ngeno babaddeyo ne business naagende ne wani wasakozi naye ngeno teyakitadde teri divorce nga bafumbo eno gyavudde atsoke tugende mpola ngeno gyavudde bafumbo gyavudde legal marriage yes okay naagende eno e Tanzania nga si bufumbo naye nga gyagenze si bwampeta ono nafa oweno omukyalo ono akomawo nakira eminga era etteeka lirambika litya kuba bye tutambuliramu kati olaba ekintu kyoyina okusooka okuwawula mu facts kati z'ompadde zino bizinensi n'obufumbo byawukana era kyenze nkugamba nti bizinensi eba bizinensi ye eba bizinensi aba akyasobola okukola ki okuaccessinga n'okukleiminga sheya ye mu bizinensi okitegedde naye wetujja mu kyobufumbo ate amateeka gayina enongosereza zizze zikolebwa mu mateeka nga okudivorcinga okukola ki
Tumuntu nga avude mbufumbo bwe. Aba agenze kuyenda. Eyo ground ya divorce. Na ye divorce etuka onga koti ya mazo bakiriza mukolechi. Mujikole. Nge mazo kudivorce ngo okuja obufumbo buliwo. Kakati omuntu nga avudeyo na agenda eno. Divorce weba tenabeerawo. Wekijanga kya wiki emu mwezi gumu nga divorce tenabeerawo. N'ogenda omusajja omwami n'ofa. Eno gye yava n'afa. Eno gye yava n'afa nga abadde akyali mufumbo. Amateeka gaba gakyamutwala ng'ani mukyalawo. Naye ebbanga mateeka galina ebbanga lye gawa. Nti omuntu ono waakudizaatinga for this period of time. Waakudizaatinga tasobola kudda n'akireyiminga. Wadde abadde mufumbo. Waakudizaatinga ne wabeerawo nti omuntu ono yakulekulira ebbanga bweriti mweriri mu mateeka abatakyasobola kudda. Omuntu ono kasita akuviira n'aba nga tali mu bulamu bwo, amateeka galina ebbanga lye gamuwa, tasobola kudda n'akireyiminga ku bintu byo. Nga wayiseewo ebbanga. Nga wayiseewo wadde nga temunnakola ki? Temunna divorcinga official legally. Teka weriri. Weriri. Galina ebbanga lye gamuwa. So omukyala taddeeyo n'ava ne yeeyibaala. N'agenda alieyo mu bantambi. Yeeyagala. Yandike eno mbu ateeze nfe akomewo abanje. Yesebo. Eteeka weriri. Weriri. Otyo. So kati ate bwe ngenda nga nali business partner. At the same time nali mufumbo naye ne nsooka nkulya akawaanyi ne nzirako ewalala n'ofa nkomawo era nkomawo muteeka ki. Kati kye nkugambye okudda ebya bizinensi ne wano eno mufumbo wengambye ku lw'obulungi bw'okukitegeera wadde tubigase naye tubyawula nti ye business partner ne waagenda n'afiirayo naye ne waagenda n'afiirayo abaana be executor ba administrator abaana bakomawo ne bano na sheya eyeyaabwe bonna abantu abalina obuvunaanyizibwa ku ekyo ekintu bakomawo ne bano na sheya ne waamala emyaka kikumi akomawo nja kuwa ekyokulabirako wano mu Uganda mu myaka gy'ensanvu 1970 awo abayindi bangi bagobebwa mu Uganda. Bagobebwa bangi nnyo bagobebwa mu Uganda ne baleka ettaka ne baleka bizinensi zaabwe. We bagenda eyo gye bagenda. Omukulembeze yaliko we yavaako ne waddawo abakulembeze abalala. Waliwo abayindi abaafiira eyo gye bagenda abaleka bizinensi zaabwe. Naye abaana baabwe bakomawo ne bakleyiminga bizinensi shares ezo mu bizinensi bazze bafuna ebintu ebyo n'amataka bangi bagafunye bazze bangi nnyo bafuna ebintu ebyo. Alright, kitegeeza ye waba business pata nane waba business kirayo waagenda wakyeyo ne waamala emyaka bibiri n'afuna akantu akomawo n'afuna ekintu kye kyonna kyonna kye kibeera akomawo n'akifuna. Alright. Ate n'ekirala kwekyo kyennyini tendensi gye tukola abantu abasinga n'okwata ekyapa n'okiteeka mu mannya go n'ag'omukyala ne mubeerako babiri amannya agago n'ag'omukyala wadde muli bafumbo temuli bafumbo eyo property mu mateeka bagirabanga yaba ba proprietor tebannabalabanga bafumbo wabula balaba bannannyini ttaka bali babiri. Bannannyini ttaka lino bali babiri kuliko Shamimu ne Faruku be bannannyini ttaka. Era amateeka gakitwala nti Shamimu ne Faruku balina shares mu ttaka eryo bombi n'oba batoli mufumbo osobola okukomawo n'okleyiminga ettaka. Ettaka lyo likleyiminga. Ne wogenda gy'ogenze nga toli mufumbo okomawo n'ofuna share yo ku ttaka. Okay. Okitegedde. So ekyapa kasamu kiteeka mmanya ababiri. Aba babiri kitegeeza. Omukazi ne waba yanoberawa. Ne waba yanoberawa wano waliwo share ye mu ttaka. Kati kiki otegeeza nti bakole batya? Abantu buli omu abeerako ne kyayagala okukola naye nze kyennyinza oba advising oba bakubiriza munoonye nga bannamateeka babaluŋŋamye mu bintu bye mugenda okukola. Buli kintu mmwe kye mulabanga ekitono kiriko consequence.
chiriko atenga sintono za amanyi ezino zijja consequences ezino zijja nga omazofuna okusowagana ne munno neziri okazivayo kalenze nateka muwe chapa na chiteka mulinyale na chimuteka mbutesi na yeye takanze aligula sente zange na likube cheyo nendi egulira namuteka mu newo omuteka munga aliyeka era nayo tendency weli nti abantu abasinga bakwata ne bateka mu nokwate chapa no chiteka mu manyago muchala nenge takoli agale takalilio okay. Sente zo zikoleredde wo chiteka manyago muchala teriba takalio kati zali wasibono abalimba kubana yeye atutono bamugude goja computer misuse akati atejo mirala oba yavumye brand yono ejo mirala yavumye company teyavumye company yagenze ku muntu ngazari zali yamwesibidenga ye ngaye ngazari teyamusibienga mu company teyayitide mu company kusiba okay yamwesibidenga ye kanso muzansaba lero tukome wano kesi yomchalo litujaji kwatako next time so ensonga manya mateka titwagala okole bintu ngoli wabweru wa mateka nsaba osibula abantu kanso Hamza okolera side ki abatulaba neyanza nyo neyanze go kubanga mutwadde obudde ne mubanga mutweyunzeko ne tutambula fena fena amanya ngawe nabagambye nze sekamate Hamza nga ndi pulida era neyanza ne muganda wange Faruko okumpa omukisa guno okubeera nga mbasinkanako banjogerako gye muli nkweyanza nnyo nkweyanzege mukama wange tujja ba tutambula mpola mpola mbeere nga mbabuulira wano nawali nawali mbeere pulida nnyo pulida loya kiri mu luzungu pulida kigambo kyaffe kya lulimi lwaffe lwa wano mweba land friends aha yesebo so pulida abeerani pulida abaloya abaloya ate beirifu beirifu bakoti beirifu bebano aba kakoti bewadde obuyinza okubeera bawanyondo bemwandi bemuyita bawanyondo bakoti inti loya waawoza omusango n'agutandika aguoza waguwangula tegwa tegukomyawo kooti eyinza olagira nti ono bamuliyirire kati okay. Webamuliyirira oli waagaana okusasula sente era looya n'agenda maaso n'agenda waliwo ka procedure zetuyitamu okubanga kooti etukkiriza beirifu a John Board agenda beirifu kooti ebebamanyi baba basoma ate basoma babeirifu waliwo bendaba n'emiggo alaba bajje yebunga eyo kukikomera bajja n'emiggo balina embwa balina ebibiriiti nengamba ddala bano bakoti baawa bano kakati olaba nga naffe mu balooya mu bapulida wetubeera n'abantu abagenze nga bavumaganya emirimu gye tukola era nabo mubawanyondo waliwo abavumaganya ebintu bye bakola ng'olaba oli webamuwa omulimu tigenda okole recovery genda ojona omuntu mu nnyumba ye kyagenda okugenda kukola agenda ku street ajeyo abayaaya atambule nabo okitegeera naye nga si kirungi era ne wanyondo waba avudde mu kkooti ng'agenza okukola omulimu gwe kkooti emulagira biki by'alina okukola bawanyondo basoma nabo bayita basoma lo abawanyondo baba street bawanyondo tebasoma mateeka nga ffe ge tusoma naye ennaku zino ekintu ogenda laba nga bagenda buli wabeera obuzibu bagenda ne balongoosaamu bali mu kulongoosa mulimu gw'abawanyondo ogwo omulimu gw'abawanyondo mugutereeza nja kuweereza vidiyo era vidiyo gina kabalingaeyo bayingira ennyumba bawanyondo bayingira ennyumba naye buli kye baagira bati bakitwala omulimu ogwo bawanyondo nabo balina gye baripooting era kati kansooke nkubuulire nga gwe omuntu wa bulijjo wanyondo waakola ekintu gwe ky'olaba tekiriiyo osobola okugenda n'omuwaabira ne bamugyako layisinsi ye ani ono aba alese wanyondo yani bano ababa n'emiggo beba wanyondo oba wabaawo bulooka waba wanyondo wanyondo
yoyo omuntu kooti gwesindise okubeera nga akola execution we kubeera nga kwakola recovery za ya sente oba kuwamba motoko oba kukuza nyumba kooti emusindika nenga wenkugambye nti waliwo abayonoona omulimu omulimu ogwo n'agenda ku street n'akola ki n'ajjayo abantu ne bakwata amayinja ne bakola ki ne bakola byonna byo ekintu ekitali kirungi era abo bamuwaabira license ye bagisazaamu wanyondo bateekawo embe okimanyi nti wanyondo oda gye bamuweva mu kooti ebeerako nenaku zaalina okukoleramu ogw omulimu bwe busungu bwe bajja nabo asi bwe busungu banange banyiivu si bwe busungu naye ze ennaku kasita aziyisaamu abatakyasobola kugenda kujja muntu mu nnyumba ebaba bamugambye amugjemu kyengezako okugamba nti nabo balina amateeka agabafuga ebyo bye bagendamu gwe wobiraba n'olaba nga bakozeza bikyamu gwe wolaba nga kikunyize kambabulira amateeka gasooka kutunuulira ekintu kyakoze kitambula n'obwenkanya kitambula wekibanga naawe olaba tekirina bwenkanya osobola okugenda n'omuloopa amateeka gabitunulamu nnyo odda wali eri ku kkooti banyondo bakambwe license nyingi ezaba wanyondo ezisaziddwamu batambulira mu zino gundi enkadde zino ziri kibina baba batiisatiisa naye batiisatiisa kyenkeza okwo okugamba aba batiisatiisa abasinga ojja kwesanga nga sinaba wanyondo sinaba wanyondo oli ajja kkuba ekikonde nga naye talina kikuba tweyanza nnyo Kanso Hamza bakusanga wa bakwagala abanjagala ne ofisi zange ziri Naguru Praxless Advocates we mpangalira we tukola tuina famu yaffe ne bananga abalala betukola nabo tukola ku nsonga nyingi famu nene famu nene tukola ku nsonga nyingi tuina departments nyingi abaina choina osobola tutukira netujja netukuyamba tuina ne section je tuyamba abantu obayamba obuyambi era okujja free okujja waneno sigamba nti nzize nasasudwa nedda kubanga tulungamya egwanga nga tulungamya abantu waliwo egundi eyo yokubanga to extending a pro bono services kubantu ebyobwerere jebiri tuba tutuyamba abantu So mwebali nnyo mwebalire ddala kimitu tujja bibaletera lwaki emisango gya pro bono tegitambula byonna byonna tujja bigendamu mpolampola baloya b'obwerere bakola ddi mbasangawa lwaki ebintu byabwe tebitambula bawanyondo bajja ne bali enkoko zange byonna byonna wanyondo bayingira ekikomera mwalimu n'embwa nezidduka embwa zange zakukaaba nga bawanyondo bakaaye okugira nti banoonya amasimu ngamba ddala bano bawanyondo webafulumya emifaliso webakuba ebitanda webaleekaana webakonkona webatiisatiisa webakuba amasimu naye nga mwebale nnyo mwebalire ddala tubadde ne